bientu na la yufu na ene juwa ke sumbu yemu na teke uka mfiti yoka kaye uzi ndo mwenye kandusu akaina mwenye asule kazo kuchisa awe waga ambi eti chikdeme mirundi yesatu oweko chokola wagende yuke mweyakaro kwa tomana chizemo kusoka wagende yuke mweyakaro kwa tomana chizemo kukuli Viata mane Mirundi Junior wamune mukwano gwe Kaye Wisdom official bulirucha byongera kusajjuka china jukira anti wano olutalo lwelwa tandikira ye Junior okugamba Kaye Wisdom chichi cheyabadde akola ku birthday ya bebe kulu ngate bulijavu mabobi wa bebe kulu Kaye Na mugamba anti ye tondela bebe kulu Kaye Wisdom na wakana awolutalo welwata andikira. Oka kananga beyo gede debi wamvu nebi songovu. Eloku vakuolo paka nakati bano olutalo luchi agende la dala maso nga wole muntu yewele la mune. Kaye Wisdom yafudeo na honi nga na gamba anti Mirundi Junior ageza demu ayogere nti Kaye Wisdom we yali mu gwange lya UK yali ayagala okukwata omwana atanneetuuka. Tambale Mirundi Junior yakizeemu emirundi ena n'ategeeza nti Kaye Wisdom yayagala okukwata omwana atannaba kwetuuka nti abeeko kyakola ajja kumutegeera era nga video yabasinga obungi mwagirabye nga n'abamu temunnaba kugiraba. Tamale Mirundi yagenze maaso okutegeeza nti emirundi ena Kaye Wisdom yali ayagala okukwata omwana omuto mu ggwanga erya UK era n'ategeeza nti Kaye Wisdom mbega akolera gavumenti nga abega ekibiina kya NUP. Tulindidde ekigenda maaso ku lutalo lw'abano wabulanga kyonna ekituukawo tujja kuba tukikutegeeza osobole okubikkaanya oba okubyekkaanya obitegeera obulungi. Njagaloddemu owulire vidiyo eno eya Mirundi Junior ng'agamba nti Kaye Wisdom yali ayagala kukwata omwana mu ggwanga erya UK. Video yino jiwulirize. Nyongelo kujukiza nti subscribing, liking, sharing, commenting, take a notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli weteekayo video. Musibe bulungi mweraba.